tugoberera sharing a link weereza ko munno naye abeere nga ate akola ki afuna amagezi bagamba amagezi muliro bwekukugwako olina okuba nga okugende wa neighbor noba nga okola ki nga ofuna so mwena nammwe abajja wano okubanga mulaba show yaffe muba mu kimi eki magezi njagala okuba nga ngamba abalabi baffe wano ku Noordeen Ntege YouTube channel never judge a book by its cover wanjisebe kajje mutubuulidde kigwa kitya Friday kigwa kitya Freedom City Cricket Oval waliwo alina amaanyi waliwo agenda okusalwa waliwo kyenjagala waliwo abirabye njagala tumukakaseemuko kigwa kitya Saturday oba Friday saawa 5 ez'ekiro kiba kimaze okukakasibwa bazze tebazze kuba tewaba bajja balala kujjako abasazi b'ensawo n'abanyuka okudda eka nze kyenandiyogedde ku Cricket Oval erina audience yayo erina abakampasa tunuulira university ezo zonna nga bw'olaba nti Serena naye erina audience yayo you understand ne Freedom City erina audience yayo era of course abantu abasinga ab'omu ghetto abagamba mwana tugende tuwagire omubi waffe tetete yo Freedom City ejja kujjula by ssaawa 8 ebooge ez'emisana era jamu agenda okubaawo kyo kigenda kwegamba buli omu buli wa ghetto gw'omanyi bagenda kulumba ate wa ghetto youth sayagamba ati kigwa kitya Friday era side zombi kati oyogeranga wa mawulire ekirungi nti ekivulu kya Pallaso kibadde kirimu okusendinga tickets online kyali yatandikadde okulanga okugula table biki ate ekitali wa alien skin okitegeera kati Pallaso abantu abamwesazeeko bebana abantu ababadde bagenda okugula tickets kuki ku mulyango naye abali bagula edda bali bagula ki bagula dira nga tibagenda naye wa Pallaso omanyi Cricket Oval teringa Serena Serena oba wagula dda ticket naye Oval ebitundu 9 ku 10 ticket eba ya ku mulyango abasinga bagigulira waawo kati boboga babeesaze kisaza tebajja zigula so that is the audience Pallaso lost naye badde neegenda ebishonge badde yebiri omanyi waliwo omuntu agamba nze sijja kujja naye nga n'okujja abadde tajja kukola kujja kati nga social media oyinza ogiraba ng'oli ali Saudi omulala ali Sweden omulala ali South Africa ffe tugende eno naye ng'ebyaddala agenda Quebec agenda Washington naye nga message comment eziyiiko obuyisi nakale kyo kirungi kiba kiyambako naye kiboostinga ne wemba ngamba zibalegera ne wenda ba comment nuka ali nagamba genda beerayo sigenda kumeka sure nti mulabe basimulabi myuko wabagenda nange ngenda genda kati kisikirizaake n'abalala bakola ki kati kigwa kitya of course alien skin is going to win agenda kuwangula yagalagana kuba Noordeen kyoyina okumanya omwana wa ghetto awagira die hard abo be bayita ba true die hard nalabako wano Spice Diana nga ne first lady akyetabyemu paka kati bakyabanjibwa nga naye n'empaga eri ku social media yalimu Oval endorsements nezikolebwa anti nkunyonyola abaghetto abaki ne bamugamba Spice Cricket Oval embuzi nazitwalayo embuga ne bagira ne baweza ne first lady kati olumu tekimala Mariam Noordeen anti nkunyumiza olumu tekikola ki tekimala naye sigamba nti ali ntajja kufuna agenda kufuna era ajja kubafuna lwakuba ekyenjawulo ekyandibaddewo nti tebyenkana nti singa bibadde byenkana ng'ono alina Freedom City kati oba waliyo Ghetto City nga nayo byenkana obunene ennyingiza y'emu awo kyandibadde but to me nze ndowooza for alien skin kyonna ekinaavaayo it is a win for him gwe mulundi gwe gusoose obudde baleta n'ababutuusa abayimbi bagirira ne beeteza okutegeka concerts so whatever is going to get and trust me ekifo kigenda kujjula
okujjako nga poliisi enaazuuka ku makya ne bekwasa biteksi wategeka luli ne tufuna abantu okufira mu kifo kyekimu tokkirizibwa we bana batebakoze ekyo alien skin agenda kubooga Noordeen tusigire ekifaananyi bantu ayinza kufuna benkana ki freedom city ayinza gyekala anti freedom city ekizibu kyerina suga muni gwegenda okusooka okubooga ezeebooga so tewagenda amawulire agenda kuba akoze gage nti yafunye abantu najjula bati barema babikola ddaba ku sevens bangi bagikubye nebooga nebonerera one ntono kweno vibe eriwo nti ate ya mutwalo gumu singa ebadde nga yeesatu kati nkyemmanyi n'omutegesa bitekisi ku mululu gwa ssente gwalina shobo enebe wedde nga wabuuza agenda kutandika kugamba oba nkuwa ssente singa nategeka emitwalo ebiri kwemeka omaye ekizibu ky'endongo sabitekisi yekka bw'olaba ogoba abantu nga baddayo owulira ennaku ogasinga mbadde ninawe nsobola obassa zinategekako edda kyetala bonite nga ntadde ku mitwalo 5 n'egi ne batuula nejjula ne batuula mu nkubo ne bongeramu obutebe ne batuula ku stage naye nga wano olumaliya kyeyali yakajja wano ku entrance ya labonta nga waliwo abantu nga 5 ng'oyimirira ku madala bwoti n'obatunulako obasinga nabategekedde nga toyina kyabakolera ng'ate nabo bayayaana okuyingira sho naye nga bambinya ng'onoonya ky'omukolera tokirina ng'entebe zonna ziweddewo kale senga alien yatadde ku gogo rugby nange kimbadde ngendo singa baatadde ku rugby anti eno owulira ekiri eno nga ne rugby ndowooza babadde ekisooka amutegeka ayinza okuba teyabadde red nga omanyi ebintu bya ssente freedom city nyangu yakutegeka rugby nzibu weetaaga permission ya poliisi weetaaga ssente eziwera poliisi erina okujja ne gundi nga costa 2 zikola ogwo weetaaga saundi ya miliyoni nga 2 plus a lot is needed singa byaliwo like 12 weeks nga yeetaagako week 2 ez'okutegeka kyandibadde wera endongo yandisesaawo abaggeto wandibalayo be bayiika wali wansi bagenda kusomba zi basi tewaliyo tekiriyo ati freedom city ekizibu kyayo tufunda already tetuuza bantu mutwalo kati oba osombye oba oli w'amaanyi kiki yejja kujjula egambe ffe tujjudde ye kisinga abadde ku cricket oval omanya wansi wajjudde mudde ku madaala ate nga kizibu olwo oba mitwalo ng'ena ku 5 freedom city rather oval kati wana abantu 7 baba babooze waggulu wajjudde wansi wakoze watya nga bakuyi Noordeen kati kambuuze singa Pallaso yali ku freedom city ono n'abeera eno ku cricket oval yandifunyemu amakati ebintu bya situational business tomanya nojijjuza asobola abantu b'ensi bazibu bajja ne bagamba ffe katugende ate bo bennyini ne bakugamba tukwagala nnyo naye tetusobodde kujja kati byombi bya mirundi emeka era ali eno osobola omuntu cricket oval gy'olowooza nti yandifunye haafu n'agibooza ate era yemu yennyini n'agitegeka n'asigalawo namutegesi naŋŋanda naye nuli nekijagala okubooza gwe nga gwe ekintu alien kyeyakoze Pallaso okyogerako ki bwe baali bayingira industry tewali yeebuuza ku munne ate teyatadde mu kifo kye kitegedde ate tewaliyo kalenda nti bwe ndiba ntegeka luno gwe totegeka wano ate ekyokubiri oba ogamba olina amaanyi teeka mu kifo kyo nanteeka mu kino talina kyeyagikola amaanyi gayo gaali gakomaawo teri kye baagikola gaali gakomaawo ate erayo bitusi yali erooza yeeriko juyana takola ki taliiko kati bakitegeerako olwo era be baliko
oba Juliana yakola ki so ne Pallaso agenda kitegera nti si yaliko tumanya ku olwo nti ono bamulimba fe tukirekera balabi toyinza kugamba Pallaso taliiko ayinza kugamba ali entakola ki taliiko naye omuwagizi ku olwo yagenda otugamba gwe kwoli ono taliiko oba nti embeera eriwo ereetedde ono okuba nti taliiko maye embeera esobola okukwerawo ng'amaanyi obadde ogalina naye eno eriwo this is more like a wave nti wave ejja mu entrepreneurship waliwo situations ezikozebwamu business nti season ya nseenene kati Christmas kati bitabo bye bitambula ng'abantu bagatwagala nnyo ennyama naye enseenene zaagudde naga kangende n'enseenene bantu kuba bakimanya ate ziggwako kali neno situation olumu mu bulamu kijja nekikukuba nga tekitegeeza nti omuntu oluusi akusinga amaanyi kuba on paper Pallaso asinga alien okuzitowa Mariam you agree mu kuzitowa amusinga naye olw'ebintu ebyetooloddewo mu wiiki zino ebbiri ate alien nti ne bwogenda ku social media oba wawona weyogera the name alien yeririwo fakti omuntu ali awo abadde ku top tabadde na Pallaso kubadde kwepicca tebakukoze bubi kubadde kumaze naye waliwo kimala at least ekigambo kyazze mu ekiri bweyogera kwepicca tobuuza kigamba ki lwanyo omanya mangu era okugonga yagala omanya nti okwepicca tekusaaga nga bwogambye agende mu show ya gundi alien toga nti yaliko agende ya alien ave bakuba okwepicca okakasani alina kwepicca tekusaaga ekintu kino Pallaso okukuba alien ng'ayina show abantu abasinga badde balowooza it is a stunt not until alien we yavuddeyo n'amuba show okulaga nti the thing was serious but waliwo abayimbi abamu badde baseningira shows zaabwe mu stunts kati kiragawa kigenda kuba kitegedde anti kati tubadde tulina abayimbi abaseninga ebivulu byabwe nga babiseningira on stunts kabe kasinga nga ne Pallaso waliwo yamubaliramu nti omwana kati mukube essaawa eno kisobole okuba nga kikola ki anti stunt oyinza obutagimanya lwaki olowooza stunt eva side emu balamu atugambye Apitex ne alien batuula agenda amukyokoza amukube bo bakole concert kati olumuzi bambuziza eno nfuneyo kyekyo kati stunt eyinza okuba yava side eno ono n'abeera frustrated n'amaliza ng'akoze eki kati for stunts omuyimbi ogikola n'ogifuna mu oluusi n'otagikola ki n'olagifunamu so stunt si kibi mu music tetubikooye ebyolowooza bw'oba obikooye kati eno weba yabadde stunt tolabanga ekola ate kati ekoleraani bombi bagenda kufunamu Pallaso teri ayogera ku alien nga tayogedde ku Pallaso of course naye anti kati machazi alien yasinza ogifunamu naye ate waliwo abadde show ya Pallaso gwetakwatako nga kati emukwatako aga ze sijja genda eyo naye nga tajja kwogera naye ati nze okujyogerako nga togenda kujja kumpagira kiba kinyamba ki nga tajja genda wa alien naye nga tajja ye kwogera nze mbadde mu concerts bbiri bebecool ng'alina waali bobiwine ng'ali eno ng'abantu bayinza okwogera omwezi mulamba n'olowooza bebecool ajja kubaayo na famire ye notuuke sho neetuuka n'osanga ennyiriri nga wa bobiwine wajjudde neewo nowakoze eki naye ng'ate bano abajjudde eno bo baayogera nnyo omwezi mulamba kati newa alien oluusi kisoboka okubaawo nti olw'okuba ayina abantu ba appealingira tu babalowooza nti either they are disgruntled ffe tuli left out ffe tuli banaku ffe tusosolebwa normally they try okwogera bawulikike kati ne Pallaso ali mu kufiiringako hiti ya bebecool gy'atera okuyitamu
bibamu bulamu bebecool bwabere omulala ategese bebecool yayotegeka ngeno Bobi naye bwategeka side eno ng'owulire ebbugumu yekambalo nawe ensi yonna egamba Kyagulanyi kati ku concert womanyira nti n'oli alina abantu wajja ekigambo silent majority nti basi bangi naye teboogera kati Pallaso kati kyegambye nti Pallaso naye alina waafuniddemu nti waliwo abajja okugendayo ng'agaali newankubadde nze sirimu yayo sinza gendayo eyo naye ate nga olw'okuba pressure okimanyi nti bano bangi mu kwogera you keep quiet n'olinda genda mu show nti waliyo abagenda osasula wombi ng'ayagala ng'alina okukakasa agendeko eri singa ebadde nga ovo na rugby nga byombi binene tosobola kusasula ku ovo by the time onogenda ku freedom stay bw'aba yakoze ejja kuba nzigale si bwe kiri ate ekyokubiri bombi mbeera yeriwo nti tewali kiriwo kigenda mu maaso bombi tekuliwo amaanyi myazitowa kisuse Asingani ati amaanyi ow'amaanyi kola ebyafaayo byemabega byobompa nti ekikakasa siyasosolooza bameka omanyi ekitegeeza kabaka okuba nagamba nze oluyimba lwono lunyumira you know how it feels Noordeen kabaka abayimbi yakyogerawa ati ngamba yagamba lunyumira ati ngamba kabaka yagamba mukama Pallaso yabitugamba ngamba kabaka yagamba kati singa n'okunyumiza emboozi ya Pallaso lwakwasagala nze abantu nga balina concert wamanya nti baali bamuganye n'okuyingira Pallaso ate nga bamuyita wamanya amanye emboozi abantu tebakimanyi security ebizibu nnyo kunnyonnyola wamanyako nti n'okuyingira ng'ojjamu ebyo simaya basimagondi si lwali nkugamba lisiti y'abayimbi abalina okuyimba Pallaso teyaliiko gende emmengo ogikebere atagamba bamukubira nga bwe munaategeka wano abamu ku bantu abaliwo ku munamunyi w'omuntu he was mentioned Ssaabasajja Kabaka ne musajja wa Pallaso waali ku birthday run kyeŋŋamba musajja wo waali ayinza okuba nga bakunoonyeza abasajja abaaliwo ng'abalina okuba abasajja tebaaliwo nga yaaliwo kiri kiti nga bwe tunaaba tutudde wano nga sizze Milika tazze Mariam gwaliwo ne bagamba honorable n'omukozi we Mariam waali kati naye nga tekitegeeza nti mu bonna ababaddewo balonzeemu Mariam oluusi bayinza okulondawo olwabusensi y'abalala mbadde mbanyonyola sigamba nti Pallaso si wakabi mbadde nkuga nti Pallaso ku lisiti munnange teyaliiko Pallaso kabaka awuliriza ennyimba ze ng'akola load work anyumiza ku bantu bawangaala nabo kabaka oluyimba luno lunyumira ne si lwokka lwawulira kamaleyo si lwokka lwakola ki lwanyumirwa naga lunyumira kati nga mmwe abeetolodde wano ne mugamba Ntege yagamba ayagala nnyo oluyimba lwani lumunyumira nomoga katumukole ki bega nyumira nze njagala nnyo dancehall however abawulira ekyo bo ne bateekateeka okuleeta Pallaso nga surprise artist baabategesi mu be baali beetaaga Pallaso teyaliimu ajja bano bamuteeka nga surprise bamukubira ajje okitegeera teyeereeta wabula bamukubira ajje abatali mu nteekateeka ya mukolo Pallaso ajja nga mukukebera ku lisiti
taliiko anti era yali surprise etali bategesi anti nkunyonyola Ssaabasajja teyetaaga lisiti tebagimuwa ye bamuteekerateekera entertainment enemunyumira kusinzira ku kibamanyi kyayagala naki n'abaaliko abalala yali abaagala kati bano bamala kizuula nti ate mu baayagala waliwo gwe baleseeyo ne bamuyita era Ssaabasajja ekyo kyayogera kirowoozebwa ayogera okusinzira nti Pallaso bamugaanye okuyingira olya kubana abantu be anti Pallaso abadde azze kati naye nona surprise naye bamugaanye anti Pallaso abadde akoze eki azze naye bamugaanye ati kabaka addamu ki ebyo byonna byowulira byakuyita Pallaso ajjayimbe abamukutte bamute naye kati fine embozi ogimpa kutaasa muntu ave mu kkomera sorry ogimpadde kati gwe weebuuze Ssaabasajja mu nnyimba zawuliriza nga kola lodibwaka lwaki yavayo n'agamba omuyimbi ono oluyimba lwe lunyumira meaning amwagala anti bamukubye akaama bamukubira awo kyenkugambye nga wamulabanga n'okutya atidde oba kabaka ye yamugamba mumuleete kati yamutumya mu kumwagala mu kwagala ennyimba ze okitegedde kali kyoga buli yayimba bamusiima era basiimayo obwaka yamusiima n'agamba ati yamukwata mu ngalo Ssaabasajja kukwata mu ngalo aba asiimye olwowooza yali azikuttemu ate we basimutuukangako Pallaso yali amutuuseeko ate yamukwatirako moosimosi anti olumala omusiima okukugira bwati kwe kuzikwatamu bandimukuteko moosimosis no linda kwata lutaza okuvuluga ebintu ate oŋambye mbw ate yali amutuuseeko mugambye nesimutuukirangako bwe okuzikwatamu teyazikwatamu nga like kivudde mu bbanga kitegeeza yali amufollowing ene kambuuze Noordeen wandiyagadde kabaka kwate ku mungalo Mariam wandiyagadde muzana wa kabaka automatic mugambe kabaka si ne wabakatikkiro ne bwentandikire wakatikkiro Mariam wangamba wa mumitinga of course mumitinga kubanga ngenze okusaka amawulire netakotako mu ngalo yes mugumize ku nsonga eya Pallaso gye mbadde mugamba nti si munene ate munene si yasinga however si ye mulimbi asinga Pallaso mulungi naye Pallaso gwenjogerako nkugambye singa alien skin ajja nagampulira Pallaso kyansinga omugamba ki nti yakolayo kino waliwo kiri kyoga nti yayimbira kabaka nega abantu bangi si yeke yayimba bangi abayimba kyogamba inayo ngamba okuyimba Pallaso soteeka Serena alieta swateka Serena anti tukebere byategeka ebikadde yakategekawo Pallaso tukebere byazateeka tumanye amaanyi kitegeeza kyasobola okukola ne alien yasobola okukikola kyekugamba nti bombi si bazitu teri alina kwerijja ku munembu nkusinga nnyo alien atandika wamaanyi naye si nnyo nnyo ne Pallaso wamaanyi naye si nnyo nga oluusi bwe twandirowoozezza kubanze nkugambye leeta ebyafayiro oleese kyakabaka ate ng'okuyimba kabaka asimba busiimi n'oyimba obaka oli bawalukagga bakoze misaaki bayimbye banwaji bayimba dda basindi bayimbye kyembadengeza kugamba nti buli mwaka kibaawo ekyo tekyajja nti bannange Ssaabasajja tateera kuwuliriza ndongo naye mu myaka gy'abaddewo yasiimye Pallaso kirungi kyamugaso eri Pallaso naye tumize bwe nkitwala so mu bufunze si kyakabi nnyo okusiimibwa kabaka kyakabi okusiimibwa naye kyeŋŋamba nti Pallaso n'abalala bazza babakola ki babasiima kati omwaka guno gwali gugwe ate ogujja bajja kusiima omulala kati tusobola okukozesa kino tusinziira abantu tugambe tukyasinzaako aliens ekyo kimusinga y'omu ku bayimbi abasinga otegekebwa ssente nnyingi taliyo kyo si kitu Pallaso Pallaso bakola lisiti bamutyaako miliyoni meka zaali 3 nnya
ali mu miliyoni 712 nedda Pallaso nga covid ya wali eri awo kali katuufu ate yakiteekako yekenye era abaamutegeka bakitegeera ku nti tebali kiddira nalaba omu kuboba yali nobati ngayoba onoonya nobati omubuuze nti Pallaso alinayo ennyongeza omugula nobati vets nobati vets bannange mubeeko kyemuleke nga tumaliriza nze njagala saga ya alien skin ne Pallaso ewa abantu bangi kyokuyiga nga sinabayiga nze njagala bafunemu bombi onaabe n'oli akube ndonga enyume nze Mariam actually kyenjagala njagala alien skin akube oli kimusale addemu amagezi kambuze kiki ekikubya muntu mukulu munne ali entakubanku muntu mukulu munne mumpe teyakuba kanyama w'ebbaala yamukuba amanyo n'amanyo ne gavaamu nedda towamanyako ebyo mwaleetawo champion wani atambula ne alien Noordeen bwenziba gwo bobyeko olwokuba ng'oli nange tekaawe Noordeen ekivulu bwe kiggwa aba wininze kiki tuba tumusuubiramu kuba twali wano wagamba nti kyandibadde kirungi nekigenda nekibeera muki mu music kati I want you guys to predict something adi nze kyenjagala bifu esigalewo nga yandongo kyobola oli mbadde nkugamba onaafune ya spice dana na shiba ndongo bamala okukola wabaweera ekisigala kijja gwe kenyini ne bwolanga Masaka nti oleeta alien skin ne Pallaso b'abantu bajja already basazeewo endongo enyume Pallaso atuule eka ayiyize alien skin endongo akoleka climax endongo ekakasa oli nti nze tebannerijjako ezo zikase piki bw'oziwulira Kataala bamugambe kokodiyosisisima kadingo bw'oziwuliriza temuli ayina injali era tusanko bebecool takulaga nko nti olaba wano yansala baba no muziki base ku mitandongo na kweyogerera nze nandisuubidde nti right now nga bali mu bategeka nabo bali mu studio nga waliyo akayimba ke bagenda ofulumya basigale ku mimwa ng'oli agamba nalirizize kanono nalirizize yamugamba nti banaye tuli mukuba muziki bino si byakuba bikonde woba oli w'amaanyi ningira studio naye alien yali yakiteekamu ekintu nti ye yali w'amaanyi wa kibuli olimba yakitegeera kulumisi wa kibuli tunuulira alien skin nga wininwaki bakibuli oyo naawe naye tebalina budde buno byebyo bintu abadde nabo bamugjeeko bujja alien skin ekibuli abadde nakyo bamugjeeko kijje webuze lwaki yamuddiza bwenkuba embinnya n'owulira ngenda kuleeta lwakutaano oleeta olusooka tebakulimba nti alien baali bamuzinze kweta sobola kukuba yali asobola naye ng'omuntu omugezi bwabeera ekyo sikiinaako buzibu naye era ne bwebassa mu bba teyaddala tutegeke ringi wali ani akuba tujje tubasabe tubategeke tubawe emyezi 2 buli omu yeetegeke tukikoleyo okuba tuweyokko nga ringi biri professional si byakwetomera bwetomezi si byakwewamba nti nkusanze mu nsonda eyo bba tezisobola ekintu byonyi bavubuka tekuli mulwadde kiba kinyuma oyinza notegeka bbato eyo oval ng'olese alien ne Pallaso ne baga tusooka waki ekiba kisooka ekitalwatala nnyo energy buli omu ayingirira mu lulwe eddakiika 3 n'okuba abawagizi bo n'otwongerera kiika 3 ennyimba 4 ne tumaliriza ne tugaa katiringi ani asalawo saidi eno ne saidi eno east or west netutandika ekirungi gundi yayita king of the east katonda abawa west nze mbateereddewa singa ekivulu kisala Pallaso oba nekisala alien kibaleka bombi oba owedde oba otegedde ekizibu ky'ensi nti empaka tezigendekamu bw'oluuzinga oba oluuzinze ate kaliya yeeta etabuka kati kubana ababiri kinyinza okugamba
bw'ofiirwa olina okuddayo mu studio n'otukakasa nnyo n'oyimba nnyo abannayuganda bazibu bakugoberawo nga tebannafuluma na kaakati balina okukola ennyo okulaba nga concert tebasala era bw'olaba baganya at least basombe enkola ya NRA eteekawo takisi n'esomba abawagizi babimanyi disclaimer ebiwuliddwa bya channel eno si bya Mariam ng'omuntu bakokyolekera omulabi waffe wamaze njagala kubagamba ekintu kimu tusigale nga twekumira ku Noordeen YouTube channel osobole okuba ng'ogamba n'abantu abalala nti bannange Noordeen Ntege YouTube channel yazze tugenda kuba nga tukuweereza ebintu bingi nnyo nga bwe twakugambye kati bwozze ku topic yaffe gye twogeddeko ennaku olwaleero nze saga ya Pallaso ne mwana mulenzi Alien Skin etuwa ekyokuyiga nti never judge a book by its cover ate nekirala omuntu okuba nga yava eno wansi mu tulowooza nti aba musiru nnyo abantu balina obwongo era abaana bangi era kati wano gavumenti bw'olina okutandikira okutegeera amaanyi agali mu ghetto mulekerawo okulaba abaana abo ne mulowooza nti tebalina magezi tebategeera. We have good leaders in the ghetto. We have responsible people in the ghetto. So mugendeeko mu ghetto eyo mugyeyo abaana abo just beetagamu ku polishinga kyokka. They can be good people. Those are my words for today. Buterevu bwekyo butambudde webale nnyo omuzaana Kabaka Mariam unyambalidde bulungi oyambadde kimajemaje naye era omanyene obyogera bulungi mukwano gwaffe bambi tukwebaza okuba nga ate otambudde naffe bwekyo wetujja okutambula nga tukuwaako kasavu kanyama tuleetako ono abasesa abali serious bwetyo naye nga bambi tugamba nti beera ku mukutu gwaffe Noordeen Ntege subscribinga ateeko nanakakade obeere ng'ofuna notification in case nga tutaddeyo any conversation that will be taking place. Amanya Milka Irene mwebale kuba naffe tuddemu olala.